Mukwana amanyo wegabera gawo na katingeda kuwa pati tunjogera na mwebenzi janja ba amanyo. Yes, nabagambo mtu yedanga amanyo kamuluma kwa takatunguru chumu mugaye tekawe wali yerinye yeri kuluma. Toke na kudamu kuulira bulumi. Linzo kubanga liasiri kama katunu na yenga mubanga itali ya wala. Lige na kudamu li kulume. Cause katunguru chumu waonye zao. Katugena katikunko ya nature la mwetiki. Ogenda funa cloves. Cloves fena tuzimanyi ziba zifanagana westi. Cloves zino ogenda funa kachupaka ama ziweka. Teka mcloves inga tanu. Making a shop liwoma lo kusenya. Ingo kwata ama zigana galim cloves. Gagenda kutaniga into brown. Teka mkamubatike within 5 minutes. Omaloga wandule. Namu waba unyakamwa. Wenga manyo kakulumi ida o unyakamwa. Cloves zino zine migaso minji. Namwe aba ino lubuto nene ingwe galu salo soko isa klofzi. Mwaba unya wansi. Osoko la method ye muna ye otawaza matawaze. Zifunza no kufunza. Na yenga kumanyo do this. Omwano ya manyiki duanga nasuga Amina. Agenda kufira mnyumba wa kolida. Alaja ni de aba company ye muyaita 86 Stars International. Baga nyokumuyamba. Baga mba yekoza. Kavidiyo kano okukafuna. Omuna Uganda omu ya badagenzo okuchala. Na sango omwano yu kwe kumuku ataka video. Na janga akatambuza. Nasubuga Amina itia mkampuni ya 6 Stars International. Mushalinge video ya batuke kwa mbalaba omwano yu wafana na. Abalaja ni debaga mba yekoza. Tayagala kola. Nemu mutunulile mazima. Mumutunulile inenyame muwedeko. Mukama wewe wa mkubila amasimu. Taga kwata. Kastama nyati oyagala Amina nga kubrokinga. Nange musindikideko message aganyo kuzidamu. Mutambuza video mpaka ku 6 Stars International. Batunulilo omwana wa mulabo badala yeko zanga yebagamba. Mazima notunulilo omwana wa munonga alaja na watu. Aba kampuni ne mugamba yeko za tayagala kola. 6 Stars International muyambe Amina ade ewaka mutambuze ne video ne tuke ku bantu ba Amina. Amina afuna obwenkanya tulabenga adizibwe ewaka. Ne amazima ga katonda makampuni okubona abona kwaba na buli mwana akaba amaziga gano mugenda kugaddawa. No tuno mwana nga alaja na bwato ne mugamba tayagala kola yekoza. Mkumi yoku nsonga nasubuga Amina. Kavidi ya kakavudeko unakuregulo. Kina koze. Banange na emu na tuvuma. Na yenzi ngenda kuvuma, kuguma magi onvume. Na emu bigambo vyo gendo kuongena ngonvuma. Ategwe kenyini bigenda kuongena kubanga viku sembia. Singa mvayu ni mpreyingabu audio o woyo mwami wa company omu. Simanyo ba mkozi mweyo kampuni, obaye na nyini kampuni, na ye yabadagiza kondozo kunyonyola aba nabe, aba mkuba itamu kampuni ye. Inana yugele bigambi nyonga mvuma. Inate bu audio 1, 2, 3, 4 wana. Nga kuotadeo kugamba ya gambi omwami oyonti, omwana nasubuga Amina, ye koza, era ye kubie mizimu, nti nasubuga Amina akela kumachana kule emirimu mjebulonje nyo, nada mlumu ye natandiko kwe kulobu solo solo. Bili mubu odio wenina. Nengwa tutuni omwana oyo mazima kyasobola okukola. Omuntu yekola obusolosolo natukana okweyambula engoye. Gobaga mati yekola obusolosolo mbwira akira nakola emirimu gye bwagimaliza nadda mulumu ye natandika okwekola obusolosolo. Omwami yataddeko nategeeza nti ensonga za Amina bazimanya 1 week back. Nti faba asame ensonga twakazimanya. Ne Amina. Bwabange ensongezo ofisi yazimanya n'otuno omwana oyo nga bwafaanana.
yandibadde yajibwayo dda mu nyumba mwali ngali ko office ntumanya nti bakola ku nsonga ze okubanga Amina addezibwe waka. Nabadde sisuubira mukulu wa company kubanga asobola okwogera ebigambo bitu kale simunenyezo kwa yayogedde nga tamanyi nti bigenda kuntokako. Naye ebintu byoyogera byofubutusa mu kamwa byebiraga kiki kyoli nga naplainze bu audio bwe kyamazima bwe nina nga waliwo omuntu ayagalokera ku makya ajja ku kyeyo nga badde ayina essuubi okuyitira mu kampuni eyo. Simanyi nzirina audio nga ebagamba nti ensonga bazikolako eza Amina nti era bazimanya wanu wiki back emabega nene wiki kanjireke egwe kolerwa kumeka yeru mande. Tulabe ekinaba kigenda maaso. Bwe kinaba kiganye. Tujja kuba tusala amagezi amala. Nga bwe tutera okugayiyiza ku baana abalala. Ne bu voice note obwo nja kuba ngenda kubwa mbuteekayo wano. Obwo mwami wa company. Sikya nabadde nsuubira. Nadde nsuubira omuntu ogamba ensonga twazimanya. Naye tumukolako bwesh ni bweshti. Na hati notayogera bisongo vukuluvuma banange mbabuli omuntu omukulu ebigambo byafulumiza mu kamwa. Ng'osasira abaana bakidde ku makya n'aleeta. Oba abaana bazaala. Mikwano Mwebale kusaba nasubuga Amina wenjogerera ali Uganda. Atuse kusawa zino zenyini ezo kumachia nasubuga Amina. Nebaza Katonda. Nteze mwe sala zange. Sisibide bwerere. Olunaku olwaleero lwe maliriza okusiba. Nayingira mu kusiba olunaku lwakubiri. Nenyingira mu kusiba. Haleluya. Ngawe mukimanyi nti sometimes za makampani gatutabukiranga tutadeyo ebintu ensonga z'abaana byaliwoko naye nebaza Katonda nti musumba yamaze nakola ekyo kyabadde agwanidde okola nga omusumba. So tweyanziza nnyo aba kampuni ya Six Stars Mwebale nnyo mwebalire ddala. Angenda okwongera okwebaza omusumba. Voice note zona zaadde nga zintuukako naye nga nze omukyala omukkiriza ya namanya niŋŋamba nina okuyingirako mu kusiiba nina okuyingirako mu lutalo so mbeebaza. So kale kati katuwulirizeeko ku ddoboozi erya bbawa Amina. Songa za mwondo za waliuma iti sizi kula kona enzi kuzeko mwana uguna uba mkugaba mwleto na mwupa nijuki. So ntusa okwongera okwebaza musumba Mwebale nnyo. Hasola munafe ono ayitibwa Byobo na Topista bambi yatabuse omutwe bwetwogerera ali ku street atayaya. Ntegezeddwa konti famire ye yategedde naye nsaba buli muzira kisali eyo ng'osobola okuyamba ku famire ya Topista okuzuula Topista wawaali n'okubanga addizibwa ewaka bambi nsaba tubenga tu. Bakadama okufa kuyitiridde mugwanga eri Saudi Arabia lyokka bakadama okutabuka omutwe okugweddalo amajinni biyitiridde okutulugunyizibwa okubula n'ebisigadde byonna biriko bakadama abe Saudi Arabia. Nese ndala nese nyo na ye Saudi Arabia. Ni wangu badde mukama wange yangamba ndiye nensi toyogito tebeta agabogerako bubi
yantiisatiisa kuba agoberera pages zange era yanjigisayo okola mu VDM olw'okuba njogedde ku kuggalawo Uganda ne Saudi okuleeta abaana. Yatranslating akagambo ke nakozesa. Nanjigisayo video naye nagiteeka mu private ne mmala ne njita. Baganda bange, nabagambye agali awamuge galuma ennyama. Abattiimu eyasalawo mubeere beegendereza. Be careful. Toyina w'ogenda kuyita nga toyise ku police, toyina w'ogenda kuyita nga toyise ku police. Oyina kuyita ku police, oba bakusibye, oba tebakusibye, kisinziira ku mukamaawo, kino nkiddamu. Kino kisinziira ku mukamaawo n'abo abantu abaakufulumya. Bw'oba omanyi nti ekikufulumya sente nga ze zikutwala mukwano, tula wansi, tuuzaako akabina wansi, koleza entono okuggyako ng'otulugunyizibwa. Nio manyi nti ogenda kunoonya sente, abaana babasenda senda, waliwo ababasenda senda, jangu tukole, jangu tukole. Tuuzaako ebina wansi, okoleza entono. Nina muganda wange yabuze, talabika, naye ateeberezebwa okuba ng'ali ku deportation oba ku poliisi. Nezi wati chempulira mutima gwange nti jali mulamu era wabali ku police ajja kumala aveyo bwaba ali ku deportation era ajja kuvaayo. That's what I know, you know, bamuyita Halima Jamada wabawo amumanyi era yono nga amumanyiko inbox me oba ina information yonna oba wabadde ku deportation n'omulaba kwatu ina deportation yejjidda nitubera ne deportation yeyemeka nituwe ni deportation yawa. Tuina deportation ya jidda zenyina kwa information ni deportation ya riadi ya remain katisimanyi endala ziliyo sizimanyi. That's why nze sagala nyo kukaya na nabantu na kuwakana. Nina muganda wangomu sister we yali ku deportation ku police abaha waliyo police nene abaha ngajiba msibide kati ulina gina nabawa information iti babade ku deportation. Ni munga anedda, yote wali deportation. Deportation ni rigidali ya dizemanyi. Uba ni maka, simanyi aida utimaka. Uli, neye kalakasa, neye kumamu mulinu wakamba, abo yu kira tebe manyi, bo kira bichi abo. Ife tu ingiride milimoji, notumala kola research. Muli wamu. Aba tolo siba imiride patia. Deportation zi imiride zitia. Okuloti okufuruma, ngotolo se. Ate mukama wo wakusiba kisango kye kibawo buli kimu katu kimanyi cause higher level of understanding emyaka ejo ebiri n'emyezi ena nga ndi mu ggwanga lino nkakkalamya ate nga nkyakakkalamya mpaka Allah wali salawo olunaku lwendidde waka oba ngendera mu kibokisi oba ngenda nga bwe najja alhamdulillah kyonna ekibawo nze ndi ready lwakuba nti n'okuntisatisa kususirwa kuba nti nze sitya muntu nga nze naye kuba kunsiba naye kuba kumbuzaawo naye kuba kunjokya naye kuba kola ki as long as njogera mazima. That's why nakwata familia yange ne njijja mu bintu byenkola nkola nga nze obulabe bonna butuuke ku nze ne banagenda ne batuusa ku familia yange obulabe. I don't care Katonda watu wajja okuba yabateekateekera ate tebaliiyo abali awo nga bakeera ku makya famire ne balituusaako obulabe bonna ne baziika naye afa abeerawo mpaka Katonda waali mujjulula si bye byandeese. Tulaba abaana abavaayo okulwanirira eddembe ly'abantu ne batuusibwako obulabe wano ngenda kuba nenyamu katono bakadama. Ogenda n'ojja gye ndi ng'osaba obuyambi naye nga tewekakasa by'oŋŋamba onjagaza ki gw'oba otya okutuusibwako obulabe lwaki olowooza nti maama Fahimah yeetata nze olabye ndi kyuma tunuulira engalo zange tunuulira omubiri gwange tufaanagana ojja n'ompa obubaka nze ne ngenda ku midiya ne nsabula nemala osabula ne bajja ne batisatisa gwe n'otandika obbivaamu ne weesamba ng'atalina ky'omanyi. So be careful. Muganda waffe ono alina okuba nga atuuse e Uganda na lumansi zauma. Sister we yatuukirirako Haji n'atuukirirako bantu ab'enjawulo bamuyambe n'antuukirira. Saina data ne mugamba manyi ennaku zino oba oyagala ebintu byakutambuza ku midiya zange bw'oba toyina data totawaana kuba siyina data neeyiyabwe eyiyo okulanga nteekako data te nsobole okutambuza emirimu gyange. Muganda we yantuukirira bw'antuukirira ngezaako
ne mutemera pass kuba nyina manager wange omukyalo wa Lucky Natural Beauty is my manager uyu mukyala manager wange era mwagala nnyo nnyo kuba ye mukyala eyangamba be strong osobola lwanirira banno nja kukwasaganyizaako otambuze information ku page zange. Thank you so much Madam Lucky for that spirit of heart. May God bless you. Kakati mchalo yone mmukwata ni mmukwasa manager wange. Manager na mmukwasa na mtusa kumukuru umaruka kande na ingira monsonga. Wenjo gerira muganda wafe adizi wawaka. Kutuwa vayini tuogera ko. Nibagamba wabingiza TikToko emuzeyo. Bagenda ko ku polisi nibagamba wabingiza mu polisi. Mugambe emuzeyo. Niba maze nibakakana omwana adizi. Adizi buwayo. Either lero by yesterday. Nyezwe ni neunya abantu. Neunya sister wa Nalumansi Zauma. Oba mwakula mutya. Onaso nyo ukulete bintu bino kumpewo. Nakutemere mpenda. Ne nkutuusa kukubeliza mune waka. You didn't come back to me. Kumbulida information nchie genda maso. Okutudotia. That's why nze sija banenya. People. Sija banenya. Abantu bakyaba banyo. Nomala okubibwa. No gamba nti mama Fahima loya bakadama. Yantu usa kumuntu uyo. Bwe nkukwata ne nkutuusa kumuntu nsaba kino mukitegeero okuva n'olwaleero okuva ku nze. Bwejanga nkuwadde omuntu ne nkugamba nti omuntu oyo yagenda okutuusa ku buyambi bw'oyagala. Bw'omala okwogera naye komawo ombuulire mukutudde mutya. Bw'aba nkusaba ssente nga nnyingi nga ye yeetaaga ssente okuyamba. Komawo ombuulire nze nja kusala amagezi ndabe engeri gy'akunyigiramu. Ositegeera mu mbeera eyo naye omukyalo oyo kyovala nti abantu mugenda tutama okubayamba omukyalo oyo okuva lwe namukwasa abantu bange bamuyambe taddanga wadde okunyega nti oba mama Fahima kino oba mama naye nga ye mukyala ateeka omuntu ku pressure mama Fahima oli kuki mama Fahima oli kuki remember nawe oli kadamu oli mukiyumba nganzi emirimu gy'okola gyenkola oze nkuyambe, nkuyambi. Lwacho batumbulira kigenda maso. Abalaloba waba agency. N'omu omuntu nti yuyo akutuse ku kampani. Namutwala. Naye siga omuntu gw'omukwasiza dhani gw'amukwasiza. Ifu kyokubulira nti bansabye sente bwe ziti kyekiddako. N'akwata sente n'aziwaayo. At the end of the day n'apozinga ebintu bitambuza. Natuka nalemererwa nasaba passport ye ali nakomawo gy'oli mama Fahima omuntu ugwe wankwasa tatambuza bintu bya jangu akusabye sente mmeka kakadde kampe nze nga mwekwasize mukutere ku pressure ole watatambuza ebintu byo ne bw'okwata gwe n'omuwa buwi nga nze sitegedde kati lwaki oba obinyingiza mumala kugwa mu nsobi ate ng'okomawo oba ng'ojja ku media ng'onkuba nga bwe ndi omubi we nakuwa abafere. Ekyokulala mbeegayiridde buli alaba video eno. Yesu omaluka kande njogera naye era nsobola omutuukirira n'akutaasa obuzibu bwonna bw'oba olimu azilongazi nti okimanyi nti asobola obuyamba. Mwe mumanyi ennyamba gy'ayambamu nze sigimanyi wabula nze mmanyi nti mutuusa nkutuusa ku muntu oyo n'akuyamba. Nange sinza amutuukirira mpita ku maneja wange maneja n'amutuukirira. Ebisigadde ne tubibalekera. Bw'oba omanyi mukulu omaluka kande wakwatagana ggwe naye babiri nga simanyi bintu byammwe nkwegayire tobinyingizaamu ndeka. Ndeka. Singa wali oyagala oyambibwe ng'oyitidde mama Fahima awunyimirirawo n'ennyanguwa okulaba ensonga zo nti bazikuba. Naye bwe baba omanyi nti wakwata ssente n'oziwa omaluka kande nga sibimanyiiko. At the end of the day, nojja, tali mama Fahima, umaluka kande, namuwa sente zange, ankolere ku nsonga bwe nebweti, teyankolako. Binkwatirako. Okujjako ngenda kuyamba omukyalo ogwo, mama wange. Muyita mama wange kuba nsinga ku myaka ina abazzukulu ina abakamwana, naye ali eno ku kye. Oye ngenda muyamba. Naye abasigadde mundeke. Saategeera nsonga za mamwazi kwasaganya mutya lwaki mbinyingizaamu. Bw'oba oyagala mbiyingiremu jangu. Nze mba mukutuusaako ebisigadde bindekere
gwe muleka atambuze emirimu kyo. Naye mugenda ne munne ne munne jja ne munne munti njukanirako mu inbox. Mama Fahima, na waka naliyo. Sente waziwanze. Waliwezeko mu inbox yange ne nkusaba sente. Bwemba nkusabye nnyo sente ziba 5,000 jya data. Oba 3 ne nnyongerako nengula data. Kwa data we mitwale bitasobola kummala ne ntambuza emirimu gyo ku YouTube, TikTok, Facebook pages. Muneso nywe mundeke. Muguse ebintu bya mwendo zani amukilia. Ekirala, wemba mujotua information, jangu go ina information ntufu, leto w'Oluganda ntule mu video zonga manyinti senga byono oneka. Gwe basabula so sinze, ya bavunanyizibwa ku nsonga eyo. Enzo bina yo mujitukozeseza, waliwo omukyala, yavayo nayogera ku nsonga y'omwana omuwala, gwe bayita Nansubuga Amina. Mukyala we bamuyita Najjengo Maggie. Ngalumba kampani ema agisaba obuyambi ngenda batterayo video ezo wano. Omukyalo oyo bwe yayogerako nanyini kampani ya mutiisatiisa n'ayogera mama we gyali n'amugamba agenda muyiga era twagalemerera okukola ebyatuleeta biki biki. N'agamba ensonga y'omwana abadde bagikolako. Bulijjo mbadde mulinda ki? Omukyalo yamala byogerako naye alhamdulillah ndaba omwana yagenze ke Uganda oluvannyuma lw'ono okuvaayo social media inlaw nayimirira munne. Thank you so much for that spirit of heart, Maggie. May God bless you. Ngenda batterayo omukyalo ono Nansubuga Amina ka video akasooka nga ali mulwadde. Akookubiri ne bajja ne batiisatiisa omwana omuwala. Akookusatu agenze Uganda. Agenze Uganda. Waliwo omuganda waffe yagwa eddalo. Bw'oba waba mumanyi famire ye ginkwasaganye. Nkwasaganya famire y'omukyalo oyo inbox ni bw'oba omumanyi banoonye ngenda kubayamba. Bangambye yaani naye ka video mugenda kalabaawo. Then ngenda kubambalekerayo eddagala ery'amannyo ne Dr. Halima. Mbagala nnyo akumata 10 mpeera. Enamba yange y'essimu eri 0756 373 78. Then ekirala abo mwenna abali willing okutwegattako ku WhatsApp group. WhatsApp group esooka yajjudde. Nze ndi ready okuwasaganya WhatsApp group noise n'aba 5 nga nze head waazo. Azirongazi ndi nfunye abantu abazisupervisinga nga bategeera kye bakola. Nja zikwasaganya nga president waazo tusobole okwekuuma. Kuba nkimanyi nze mba president nga mu group ezo zonna mwendi okubalaga ekyokukola, okuteekawo ebizibu bya muntu bigonjoolera wamu dhani okusirika n'obula okufiirayo. Abagalo twegattako wandika 0306 6894 4. Bamuyita Hartwell wa wandika 0788 23 6 6 0. Bamuyita Hawa Halima Nakalanda wandika +966 55 28 30 503. Wandika 0752 41 90 85. Bamita Mariam Kayongo. Bajja kuba bakuteeka mu group twatandise empya enkadde yajjudde kati tuli ku mpya. Yanguwa ofuna ekifo ng'obudde tebunnayita. Nja kuzisupervise nga nyinza okumako ezo 2 for a meanwhile kubanga eri kati erimu abantu 2 plus. Mbagala nnyo akumata 10 mpeera bamugumiikiriza olabe video ezo. Beera bulungi mweraba.